Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa National Unity Platform, ngenda kusaba nga bwe wasirika ku nsonga za Kabaka, osirikire ddala. Sooka njaga okutwala omukisa guno okulisaayo Ssaabasajja Kabaka. Singa wali osirise oba osirikira ddala, okoze posts nyingi ku kyangoyingira National Unity Platform. Watugamba twogere amazima mazima nga kugambe wange olina ensobi nji kugambe kati kugambe olwaliro. Kino zenyi kigamba nyaga nserumbuye. Kino kigambye. Take it or leave it. Katonda gw'osinza nsaba kkwatireko. Osobole ensonga ezimu osooka ozeetegerezanga. Kanyiga Museveni ag'emizimu gakusinze. Genda emugu ewa jjajjaffe Kayiraga ajuule ajemu akuteeke mu kyoto akufumba ofune amaanyi agakutize ndi. Njagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Namusaba asirika ku nsonga za Kabaka, stay where you are, keep quiet. Bwekenyi watugamba nti amazima tugoogere ate bw'oyogera amazima osigala bw'omu. Na omukyala yabadde mutuufu. Ku matikkira ga Kabaka, gw'abadde abanja Kabaka paka kuwulira bubi. Ku matikkira ge, n'odduka mu b'embalu, embaale. Hey! Watugamba tuve twogere amazima, amazima gakaawa. Maama njagala kugamba obubaka obwatuuse bulungi nnyo gye bulina okulaga. Era we bali nnyo okuba hit. Kati ngenda kukusaba, ddayo tukolere party B. Era ayi Katonda ali mugutaata weebale. Kituufu gw'olonda abakulembeze. Weebale kubanga kyangwe nti yafuuka president. Wadde nga namulonda, nga namwinamu essuubi, nga njagala abeere president w'eggwanga lino. Olw'enkyukakyuka gye nali mulabyemu n'obusobozi nga ndaba akyali mwana muto. Nayangi ye 10 ku 10. Kyagulanyi ssaawa afuuka president singa twafadda. Era kati nga tutaasa butaasa ne tukulonda naye n'otafuuka president. Kubanga Katonda yakiraba wa gye tugenda. Kubanga toli president neraba obuvuyo obuliwo. Toli president oyagala kubeera Kabaka. Lwaki batwala ebifaananyi byo ku mbaga z'abantu? Kyagulanyi, w'okulidde wammwe okubanga manyova mu bambogo omukulu w'ekika ky'ewammwe si ye Kayiraga ajuule y'oyo yennyini ndowooza. Bane bwe batyo babalambi kakati nti tuleke ekifaananyi kya Kabaka ne maama Nnaabagereka tutwale ekifaananyi kya Kyagulanyi. Mwe abaana Abaganda, mwe abaakuno, nazzi kuno nze bajjajja baffe, bajjajja bammwe baasenzeza bajjajja baffe. Baatuyigirizanga empisa kubanga bajjajja bammwe baali basajja ba mpisa, bakwata empola, abakwata abasomesa, abataduula, abatavuma, abatayomba. Obukitegedde, otegedde bulungi. Naye mmwe ssaawa zino nze nakibuuza nnyo abaana abaffe fe abajja obuzzi bagenda kukubakoppako ki? Bagenda kukoppa ki kummwe? Mwe abasajja Abaganda ne mukwata kati kifaananyi simanyi kya Kyagulanyi kye mulina okutwala ku mbaga. Bwe kutyo bwe gwali. Mwe mulowooza muyinza okulwana ne Buganda ne mugiwangula? Olaba ffe abazza obuzzi abasenze tukimanyi nti Obuganda lwazi. Kabaka waligwa we tuligwa. Okitegedde? Kabaka ye mukama waffe. Bane Kabaka kye tulinawo mu nsi muno. Naye muzza ku Buganda mu bujolonzi. Nina abantu bendaba batabani bange nga muyina ennyindo nnene ziringa ng'ebifundikwa by'olubugo. Ekitegeeza nti muli basajja Baganda abagundiivu abalina n'enzigi, abalina n'ennyiriri, abalina n'emituba gye muva. Naye nga muli Katikkiro muvuma, ekyo kikoze otya? Jjajjawo bwatyo bwe yali okuva edda oba ggw'otandise kitandike mu lunyiririrwo? Bwe baali babakulanyaako edda, balikulanya bagamba nti nze muzzukulu wa gundi eyavuma Obuganda, muzzukulu wa gundi eyawemulanga Kabaka, muzzukulu wa gundi eyabikanga Kabaka, muwala wa gundi eyatta Kabaka, muwala wa gundi yavuma Katikkiro. Bwe batyo bagenda okulanya, bwe batyo bagenda okulanyanga. Naye kyo mwali mukitunuddeko, singa Nuupu etuuka ekisaa n'ebanga eweddewo nga tekyali ku maapu, mwali mwetunuddeko gye mugenda okubeera? Kubanga era mujja kuboolebwa. Bannayuganda abantu baakuno tebeerabira ekyo kyemukyerabira. Mukikwate bukusu nti byonna bye mukola Nuupu bweriba teriiwo genda kubabuula up and down. Tugenda kubafu, mugenda kulaba abantu bannammwe bennyini kubanga Abaganda tebeerabira. Nawulyanga bwegereegeranyako ono Mandera. Tolinawo osobola kutuuka ku Mandera Kyagulanyi wadde akatono kati kubanga kalakita azo za butaagaliza, kalakita azo za kwagala bitiibwa bisusse. Buli institution oyagala ojjukulira, oyagala okubeera Kabaka kubanga kati munnange ndoza tutandika okuyita Kabaka tukuvunnamirenga lwa nsonga ku mbaga batwala bifaananyi byo, bajja okutwala ebifaananyi bya Kabaka.